Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha tamanyi yadde okuyomba. Samantha ye simanyi nakyakukola. Bakube waffe tuli banaku ate nga ke kalimu keninawo ndabirira famire yange. Sisobola kaleka era nina okugumira embeera yonna mwampisi. Linda kutokaaba tokaalukana ekyo nkimanyi era ekyo nakimanyirawo lwakuba nti ekirungi kyayina bw'aba ne ssente okunsasula nsasula bulungi. Kwakusasula nsasula bulungi kuba n'omwezi nawe guba guweddeko anteeramu bonasi. naye era n'owosasula omuntu ng'omuyisa bubi akakazi ako kabi ekyo nakimanyirawo akakazi ako kabi. Bannange mwannyinaze yaleeta olumbe lw'omukazi akola atya? Ampisa bubi. Komaawo wano tumumanyi wano tumwekukula nze era namanya neŋŋamba nfuna ddi kuwazima amenyumyako ne mwana wattu baakozesa ng'oyita munnaku maama. Olumba olwo bannange ekisiraani ekyo ogambye otya? Yeye embeera gye mpitamu. Kalo ne sisita wange yafa naŋŋamba ku mulimu n'ogenda okuziika nnondewo kimu. Wangi kati walondawo ki maama? Nalondawo nsigale ku mulimu kuba nze ndabirira famire yange. Notaziika ku mutoowo? Saamuziika. Oyo omukazi lumbe lwennyini ye anti muzibu nnyo. Ekyo kisolo tekisaana mugamba. Sisobola. Omanyi kye tugenda okukola mukwano? Tokaaba sangula amaziga. Ennaku yeegenda koma okuva n'olwaleero. Ebigambo bigambye omuntu omutuufu, omuntu gwe bisaana okutuukibwako mu matu. Ngenda tteme ekkubo ewatali kkubo. Mukwano ogenda kulaba omusana. Ngenda kufuba okulaba nti ku mulimu ofuna emirembe. Litrisa tofaayo bannange kakkana. Era nina n'ebirala byenja okugamba maaso eyo. Lwaki tobiŋŋambye kati ne tukimala lumu? Mutima gunnuma. Omanyi kye tugenda okukola? Tugenda fuuka ba mikwano wayise n'essimu y'omukuwa ku nnamba yange kuba essimu yange ekyajinga. Kubanga naagadde omutiisatiisaawo agenda agambe maama nti tali lubuto ave n'ewange n'alema. Ne mugamba katukola bw'oti. Ninayo mukwano gwange omusawo bamuyita Ivan. Njagala ogende ewa Ivan. Akukebere. Ivan nkimanyi omukazi gwe tayinza kubuzaabuza ng'ali lubuto. Tasobola. Tasobola nze nsobola n'omutunula mu maaso ne nkugamba atali lubuto. Ekyo nakyo bakisomesa oba ekyo kyo sikiru yo nakyo kya busawo. Bakisomesa oba sikiru yo just. Amaaso g'omukazi ali olubuto era oba ogalaba nga gafaanana mu ngeri ndala. Gabaamu ki? Kya busawo tojja kitegeera. Kakati kimbuzaabuzizaamuko. Gwe wagenda okukeera ku makya ng'oli bwereere era nga bakubye obutambi. Kwegamba saamanya bwe kyabaawo nazuukwa ndi naye muliri. Ngenda okunyiiga natuuse ntya wano nyomba nga jayisimu ngamba kino kirabye. Kwegamba nga akubye ebifaananyi ng'alaga tuli mu mukwano omuzibwa neebaseeko mu kifuba. Ekitegeeza kati gwe ekyaliwo tokijjukira. Sina kyenzijjukira. Oba yampa ki simanyi. Ate owakana nti tali lubuto. Oba obuusabuusa oba owakana. Omuntu omukulu toyinza kukola kintu nga towulira. Sina kye nnawulira. Anti kati ayinza okuba nga yakuwaka ng'alina akadagala ke yakuteeramu n'okola by'otategeera oba nga mwatamiiramu. Kati kyo gawo otamiira oba tojjukira kyabaddewo ng'omutamiivu atuuka ewuwo. Kino kyo
nga bizibuzi kakati obadde oyagala tukole tutya nze kyenjagala oŋŋambye osobola okulaba omuntu ow'olubuto nawe omutunulire nkisobola okakasa Jacob mukanda gendi musawo se nze mbadde njagala nkufunireyo akasente omuwala oyo omuyite omunkeberere okakase ddala nti ali lubuto ompe results bw'aba lubuto tewali buzibu twagala okuzaala oyagala okutegeera oba ddala ali lubuto kubanga ekituufu ebyaliwo saabimanya naye ebifaananyi birina kyebiraga kituufu so kati ekintu ekyo onaakisobola mukama wange sinza gaana omuwala oyo bamuyita Namata ngenda kulaga ebifaananyi bye nkuwe n'ennamba ye naye nkimugambemu abe ng'akisuubira kituufu abe ng'akisuubira okay siina buzibu siina buzibu ekitegeeza tukole ekyo kyetuba tukola kuba nena wiiki eno mbadde nzira ku ddwaliro mbadde mukaliivu obadde wawummulamu ng'olina jaki ng'omukooya omwana wattu omwana wo asi wange tetwekooya just batuwaamu kaliivu n'obeerako ewuwo n'okola otya kubeerawo bubeezi just okakasa abasawo mwengamba manyi abalimi mmwe temufuna liivu eye munaafuna mutya liivu nga bunaku gw'omuguddo gukula akasana kaaka sebo okulima si kwe kuli okwedda n'okwata 10 n'ogana ne weefunuggula kuva ku makya paka ku 6 kati tulimisa bantu n'enzija n'ennambula bigenda bitya tulimisa n'ebyuma ennima tuli ku nzungu kati omuddo ofuuyira mufuuyire ne gugimuka oba ne gukala ky'oba oyagadde kale neeyanziza nnyo tugenda kukola ekyo kale Lutisha wanyi musawo sanso okula muula kale musawo nange nsanyusa okusanga bano webale tusuulira ku mwoyo musawo nze wentyo ogamba otya obulamu bugamba buli okay ogamba kikwe gye tuli eno sista wange agamba kyebali mukuma kale naye bali kukulabirira nakukuma kuba ndaba oshana na bushana nyiwe okakasa kyogaa tekibulamu yadde anti kati olaba obeera nga oli mulungi wakati oli musajja mulungi ayongera mu katini Lutisha naawe leka naawe kyogamba ndi mulungi ekyo nga bw'okyogedde ye yamalayo naye byaddala simanyi engeri gye nyinza kigamba naye kingambe ekintu kino maze ebbanga yakikuumidde ebbanga nno like natuuka ekiseera ne ŋŋamba oba nkifulumye naye ne ŋŋamba ate kyetaagisa naye ate omutima gukimanjiza nnyo Lutisha oli mukazi mulungi ewentyo ate era nkyebaza bwebaza Katonda ne bazadde bange amin so ekintu ekyo kindeetera okugamba nti oba napapamu ebyaddala kale kwegamba ebintu biba bizibuzibu bw'olaba omuntu oyo gw'ogamba nti kanjagala ono ate laavu tekuwa mukisa kusooka kwetegereza balala ekitegeera so bikazi ebiseera bye nalabiramu Jack singa omukwano gwampa omukisa nensooka ate nendaba ne kuggwe mukwano ebyaddala Jack nali simutwala kuba buli we nkutunuulira bwe nti mutuufu nkulaba nga ddala olinga ekimuli ekyo ekiri mu ddungu omuntu kwegamba ng'ayagala akunukkiriza ng'ekimuli kiri mu maggwa akunukkiriza akinoge bw'ati naye nga tasobola kituukako kati yenziye bwe buzibu bwendimu era Lutisha ngamba ebiseera ebimu ngenda n'enzirawo n'enkutunuulira ne ŋŋamba Jack singa akolamu ensobi emu bweti ate era singa naawe osobola okumpa omukisa simanyi ekyo kyononsonyiwa kyogera naye nze nkikuumidde ebbanga nga gwe bwe kikutudde ku mutima nange bwe kyantuulako ebyaddala amazima ojja kunsonyiwa nsonyiwa busonyi musawo oli bulungi of course ndi bulungi kindabikira toli bulungi ate ntya okimanyi Jackie, she is my sister. Kyogezaako okwogera nti sikitegeera ensonga ki nkubuuziza musawo oli bulungi
Wawo otategedde mukwano nkuddiremu. Musawo byonna by'oŋŋamba. Oli wano otandise kumpaana bulungi owoza simanyi Jackie biki ebyo. Jackie muganda wange mukwano. Ki ky'oyagala okukola? Jackie ne waba akitegedde butegeezi. Mami ne daddy mba ngenda bagamba nti musawo. Letisha, kyenkugambye amazima. Like nkugambye nti kati mwe mulinga bimuli. Omuntu bw'ajja n'anoga ekimuli ekikyalaba nti kirungi, aba agenda ate era asobola okuddamu n'alaba ekimuli nga kisinga kino, nakyo tekimulobera kukinoga. Kati gwe kitwale nti nno nasooka ne nnoga kiri ekimuli ate ne ndabayo ekimuli ekisinga ku kino kyensoose okunoga. Nyamba buyambi. Okitegeera ebyo byaba maama tujja kubitegeera, tujja bivaamu ebyo tusobola okukola ki? Okubifunira engeri yonna yonna gye tusobola obisetolinga. Ate jjukira era sigenze bweru. Ndi mu famire mwe neegazaanyizza. Singa ngenze walala nenkwana omulala wandigambye naye era nkyali mu famire. Kwegamba ebimuli byonna oyagala obinogere eddala gw'omuntu omu. Obinogere eddala obimale mu famire. Lwaki weeyagaliza gwe wekka? Singa ngambye nti olinayo kiganda kyo. Ate sisobola kwagaliza muganda wange bwe ntyo. Mba mwagaliza nnyo. Anji taata. Gw'oyinza okweyagaliza ekibi, ekirungi n'okiwa omulala. Anti kati ekirungi ekyo kiyinza okuba kirina abantu abalala bekigenda okulungi. So kati tewali. Oba olina okukireeta. Letisha, butuufu kye ngenda okukugamba. Nkimanyi kizibu kukola. Naye mbadde nkusaba ompa omukisa. Ati sitigezaako toŋŋaanirawo nyamba buyambi. Nze nti okuŋŋaana amazima kyova olaba mbadde ne mukazi wange oyo ebbanga lye namufuna. Nti okukwana omuntu naŋŋaana. N'olwakuba kino kinnumidde ebbanga ne ngamba kankigambe. Mbadde nkusaba ompa omukisa ogwo. Tofaayo Jackie tasobola kitegeera ye tuli baana bato. Tetuli baana bato buli kintu tujja kikola mu bo. Nyamba buyambi. Okimanyi abantu abaagalana tebabula. Kituufu tebabula. Naye kisinziira mu kikoze mutya. Naye muba mu kikoze mutya abantu abaagalana tebabula. Kati gwe obadde olinawo bweki ky'ogamba. Nze obulamu bwange omusajja gwe neetaaga. Njagala mbeere nga nze nambeera. Ate kati gwe ku sayidi yo tekisoboka because sister wange gwe wawasa. Namba emu nze agigaba. Ye si yaajeeya. Okitegedde mukwano. Kati nsobola ogimuggyako era n'engiwa. Kisoboka mukwano. Kyekigabisa namba emu oba namba emu. Okubeera nti oli yeyansookawo then kikyakozeewo. Nyamba buyambi kwegamba nze okulonda Jackie ndowooza nali siraba. Ate gwe oli mukazi mulungi, kala yeeyo, kwegamba buli kimu ekito kyatuukirira. Ebyaddala singa nasooka laba gwe nze Jackie nali sina gye mmutwala. Ate ebyaddala nze kankubuulire engeri gye ndi omusawo. Kati obulamu obwaffe buba bulina kye butubanja. Ebyaddala okitegedde. Nate nkusaba ati lisito okirowoozeeko. Kale mpaayeko kubi. Okakasa? Nalo kirowoozaako konna. Ate lisito. Naye anti oyinza okuŋŋamba okuwa obudde n'oŋŋamba omwaka ogujja. No kiri nti ompadde obudde. Kankirowoozeeko ko tulabe. Okay. Negera n'emitima ebiri. Okugaana n'okukkiriza. Kwasisa wange samulyamu. Ogusembyeyo ogwo omutima gwe ntutte. Ogusoose sijja kugenda nagwo. Okakasa. Nze ngamba gwe wandibadde ogenda nagwo. Musawo. Letisha. Wanje Samantha. Emirimu kitambula gitya? Emirimu teryanditambudde, bitambula mpola mpola. Bwebityo? Yenyawa. Lwakubeera deposit gye nalabye okoze. Yenyawa. Eya ssente za guno omwezi era saagitegedde ssente nga zaabadde ntono nnyo.
Nina ebintu okuva ewavaawo byekwatakwatamu nnyo ensolo zaffe ziri wansi nnyo okuva ewavaawo. Nagamba wonna wobanga osanze obuzibu onkubire nze okubanga siriiwo tekigana bintu kutambula nga byandibadde birina kutambula. Madamu kyo kituufu naye kati abasinga mulimu n'abajja nga beewola ate nga nandikyagadde nnyo okubawola nga gwe kenyininyini gwabamuzi. Kati ababeera baagala okwewola be babadde basinga obungi okujja. Be babadde basinga obungi okujja ate nga zisobola kuwola nga toliiwo. Natasha, tewatunze engoye ku bbeeyi z'otalina zitundirako? Nedda madamu, price gye waŋŋamba era yeeyo. Nati wali okikozeeko kyova neekengeramu kubanga na ssente mu butuufu wadde kale ababeera baagala okwewola basanga siriiwo naye era ssente ntono. Ndabira ddala nga ntono nnyo. Ky'abantu bakasitoma obagoba obagabira bantu balala kiki? Nedda madamu, kuba luli ensobi eyo gye nakola otundirako prices ze wali toŋŋambye era ekyo ky'ensobi nagitegeera naye sola giddamu. But ekiriwo tulina kati n'abatuvuganya bangi. Ate jjukira ebintu bye tubadde nabyo sitooka onkadde ate bali bo baleeta ebintu byabwe bipya biri waggulu nnyo. Leka jjukira tobaddeewo ng'omanyi engeri gy'obikwasaganyamu nawe obimanyi emirimu oba nga bosi toliiwo. Kati awo mbadde era gwe mbadde nninze tulabe oba tulina kye tutereezaamu oba tufunayo ku sitooka empya. Kati awo nga simanyi madamu kikyakola. Papa nawe obuze nnyo. Ebyo byonna mbadde njagala okubikola naye ate nange ate kati mbadde nnina ebintawaanya ebitaŋŋanya kukola ki? Kujja. Naye ngenda labayo obudde mpitireyo tulabe oba tufunayo ku sitooka empya. Tujja teekamu oba wenna bazisobodde nja kubitumya. Nja kubitumya mbiweerezeeyo. Nja kuba nkubuulira ebisingawo, nja kukubira essimu nkunnyonnyole buli kimu nga bwe kirina obeera buli kimu nga bw'olina okikola. Samantha, njagala ompe ku magezi mukwano. Ate amagezi ku kyo? Nina omuntu gwe nfaako ennyo. Gwe sandiyagadde kulumya. Naye simanyi ki kyakkola Samantha. Maliraayo nkutegeere bulungi gw'otandyagadde kulumya otya? Nsanze okulaba nnyabo. Nange okusanga. Nkubidde mangu. Kubanga nabadde nayogeddeko n'omukulu. Naŋŋamba nkusisinkane waliwo ensonga ze tulina okukola ki? Okukolako. Oba nawe yabadde yaggambyeko? Tewali nnyo kyamaanyi kyemmanyi. Teyaggambyeko? Oli mukyala Jacobo? Olinayo mukyala Jacobo omulala gw'omanyi? Saagala gendayo jo simbadde njagala kutegeera butegeezi naawe oli mukyala we? Era nze mukyala we waddala. Okay. Oli lubuto? Kati ekyo kibuuzo. Gwe olubuto tolulaba? Ni lubuto. Ekimbali kyembadde njagala otegeera. So yabadde yaŋŋambye nkukebere. Ate ng'okeberera ki? Olubuto. Ate lwaki oba olukebera? Lulina buzibu ki? Kyogamba omuntu tasobola kukebera munne? Abange, nze olubuto olwange bwe mba ndi lubuto. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu
naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha